Some people be like, hey, bananga, wololo, wololo, banange. We are here to work. Atano kunsonge zone bazanyabantu abatebaka. No better ko anytime from now and tomorrow. Ngatuli ku BBS wamunawe. Ngedo laba aterefaina yafe. Wabula ate Eutex company evudene wa mwana muwala Leida Kayondo. Abasinga badaba buze kumaso. Wabula bamwado wa brand ambassador. Tumusanyukideko baby girl. Netumufuna koneka interview ya katono tono. Anawe katsoke. Tukakulage endorsement. Ina kuzino zituba. Akaseda kabate kawanzu nyonga tulindirira kadde kano. Twina baby mpya katale bamuita skin coat. We are glad to be working with her. Yeah, so happy. Thank you. Okusokera dala nga wengame nti ndi musani kunyo kubera wano. Era we my invite nze okubera part of this nabade musanyufu nyonyonyonyo. Ndi muyimbi nekirala ndi business woman. Ndi business woman tekitegeeza nti bw'oba oli muyimbi tosobola kukola business ndala yonna. Osobola okukola business yonna yonna gy'osobodde mu bulamu. Kubanga nze we natandika okuyimba nali already ndi mu ssomero nga nkola my diploma in IT, a degree in social work and social administration. Ne ate bibena sibikola, yes na sigala nyimba because it's my passion. Ne na sigala na manya ti umuntu asobola okukola kino na akola ne chiri. So when nafuna omukisa okwogera ko ne bakwano banga bakola mweno company, Sadat natula wansi nanyumiza nanteramu ebitabo byonna n'abinsomesa nendaba nti no omuntu yena yina asobola okuventuring in other kind of business. So I am very happy. Ekintu ekirala nnyo kyendagala okuteekako omulamwa kyekintu ekya nti buli muntu yena yina akola business right now nga alimu oba ali mu farming oba ali mu building industry or the building sector. To know, like everyone should part with their backs. We know how many things we must be busy. Kwanga corona at tute walala nyo. The few times mirundi mitono jengeze za kutambula. Ndabye nti corona te affecting Uganda ekana ya affecting ze ensi yonna yonna yonna. Okumanya nti oli brand oba tuwayimba ejjo. So waba mu lockdown wano nga tetuyimba tebana bakugulawo ebifo bye tuyimbiramu n'ofuna any kind of endorsement or any kind of achievement that you could be called somewhere okwogerako n'abantu oba okubeera part of the business kitegeeza nti no kya muwendo nnyo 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 bakurecognize nze okuva mu abo abayimbi obuyimbi naye abantu asobola okunyonyola omuntu kintu kino kitundibwa era ne kino bakigula. Yes, so muyimbi yena yena ng'osobodde kubanga kati batuggala tebanabatuggula nawulidde nti bagenda tuggula very soon which was very exciting. Naye omuyimbi yena yena ng'osobola okudda mu bizinensi yona yena ebeere ya buzimbi sina muyimbi eka kusingira ddala ziranya okwogera ku bakyala bannange ng'osobola okulima obutiko obwo oba osobola okulima entula zo oba osobola okugenda n'otunda engoye oba n'otunda ebimuli oba n'otunda ekintu kyonna ekikuleetera ssente ku mmeeza n'olabirira famire yo n'abaana bo buli omu akoseeyo opportunity. Embeera ebadde mbi nnyo nnyo embeera ebadde mbi nnyo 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 koze kwegamba embeera tebadde nnungi nnyo naye nsabe nneebaza Mukama nti nangumizza mu ngeri gye zitegeera kubanga nti tosobola kutegeera engeri gy'ozuukuka ne weebaka. So embeera yonna yonna eriwo oba ebaddewo ekitiibwa kya Mukama. Nina plan egenda kozi nze nabadde mu America just a few months back. Ebifo byonna baabiggala. Kati omuyimbi wano wabanga tebanna bakugula ng'osobola okufuna opportunity ogenda oyimbira ebweru. Mbawagira buli omu agenda ayimbe oba n'atukulira wano ngero kyasobola okuba nti muziki osobola omufinansinga. Okay, mwebala bekumidde ku telefaina wabula nyamba za CNG osobola mukubirako ku namba y'essimu 0758 95 91 86 abamuyita CNG Collections ali Makindye obwo yambuka Barracks Road opposite KCC ojja kulaba okuli ekipande ekinene gagadde ekiriko CNG Collections wabula ate olwaleero tuguddeko ku